sabiti eno bibadde byabufuzi okusingira ddala byo bibaddewo nnyo FDC kibaddeeyo kikabuka people power enteekateeka namutayika kuwandiisa na kwongezaayo kyavudde kuki abasajja bye balimba lina ndowooza mukkiriza watali kumala budde tusobole okuba nga tusenvula nze njagala tandikira ddala wali ekamocha headquarters z'ekisinde ekya people power weekend police ebatolinze n'abawagizi b'ekisinde ekya people power mu mbeera ey'abacandidates nga bagezaako okuzaayo empapula zaabwe olunaku lwali lwasooka lwakubiri police bwe yali egobaganya n'abawagizi b'ekisinde kino nga abamu ku bacandidates abaali bakomyawo empapula bajjanga n'abantu ekyaleetera police okuva mu mbeera okuba omuko ogubalagala mu ofiisi awo saako n'ebitundu ebiriraanyaawo era kyazzemu n'okulabikako ne friday wano akyasooka kuviira ddala ku mwami yali kanso shami mu marende ayagala obubaka wa kampala yajja n'abantu bangi segirinya muhamadi ayagala okawempe north muwadanku nyingi ayagala kyadondo east deni tujja ku friday no waliwo Francis butebo zake okuva emityana then waliwo Arosiasi okuva wa Nerubaga Stella Nyanzi bebamu kwabo abaleetera embeera ya police okwange egobaganya naye enaku endala yes police baddeyo nenga tebayingirira nnyo so okuva ku kintu okuva ku mbeera ya police abantu bangi bakomezaawo empapa video kuviira ku mande njaga sookera ku category y'abanamawulire bwe tusookera mu banamawulire wavuddeyo abantu bangi okulaba nti beetanira enteekateeka y'okuzaayo empapula okulaba nti beesimba mu bifo ebyenjawulo omuganda waffe amuyita Joseph Setimba ayagala kukiikirira awo Rubaga ku kifo ekya LC5 Rudi Kansala Nakawoya Esther bitundu bya Nakaseke Tegusulwa naye ayagala bakansala aho mu Nakawa side Nakawa deni Kakaru Sulaiman yeti agenda n'abantu bangi Kawempe North naye yakomyawo empapula ze n'abalala bangi naddala nnyo abajja tugera ku weekend saagala omutambuliza nga taateze nga tanjogeddeko mbadde njogera weekend Patrick Mujuka ayagala na Kifuma n'abalala bisobola kujjukira then agamu kumanya amanene agavudde mu weekend ngenda tandikira ku yaliko meya w'ekibuga kino Kampala kubakomeza empapula zaabwe Alhaji Nasantege Sebagala Senge Alhaji Nasantege Seya oyakomeza empapula zagamba nti ayagala kwesimba okubwa road mayor ayina ensonga zayegeddeko naddala ku nsonga y'omuntu wa wansi enfuna eyaliwo yagamba nti yajja n'ensonga y'akaveera buli mwalina okudeeda akaveera naye agamba essaawa eno ayagala afuule eddiiro lyo ekolero woli ewaka ekiro bw'oba oteekawo omufaliso ne dining table ne mulya bwe bukya ku makya bijjewo oleete embeera y'akakolero akatonotono olere mu ddiiro lyo nga teri kugenda kunoonyeza wala so Alhaji Nasantege Sebagala kwayimiridde then waliwo omuyimbi ayagala bwa mayor road mayor then waliwo omuyimbi Joseph Mayanja abakigomanyi nga Dr. Jose Camillion naye yakomyawo empapula ze mu weekend then bwe tuva we tugenda kubabaka omubaka wa Butambala Honorable Wanga Kivumbi naye yakomyawo empapula ze Mathias Mpuga yakomyawo empapula ze waliwo ababaka aba NRM balibo MPs abayegerwako abasingana President Museveni waliwo abalala babiri bo abayawukanyeko n'endowooza eyo twalabyeko John Baptist Nambeshe ye yarangirira nti yaviira ddala mu kibiina kya NRM akomezawo empapula ze then waliwo kyamuzi independent n'omutima gwo gubadde gwaki wa NRM naye yagamba nti bya NRM nabyenenya then waliwo Nsamba Patrick wa Kasanda yagamba nti so akubeera coordinator w'ekisinde kya people power ate nga ne mu NRM nga nti aze ebyo nabyekoze eki nabyesonye naye yakomezawo empapula ze kwabaddemu abalala wenzijukira Dr. Roy Semboga ayagala kwesimbawo Kawempe South naye yakomezawo empapula ze Engineer Ronald Barimwezo Nakawa municipality yakakasiza ntagenda kwesimba kuba menga yode basuya ntayinza kukidda muno ayagala wa MP naye yakomeza empapula ze Tasera Nyanzi namogeddeko naye omukwawo ne wankubadde yafuna fraga y'ekibiina kya FDC naye ganta ate n'omutima gwange guli eno lwakuba nti bwe yabuzibwa ku kyo omanyi
ebiseera ebisinga abantu abamu badde boogera nga bumubuuza ebintu ebimu abizaawo mangu. Dr. Sternyas bwe yabuuzibwa nti ekibiina kya FDC tekinaba kukanya n'enteekateeka y'obwegasi mu mbeera eno egenda mu maaso. Olina fulaga ekibiina kya FDC ate zewane ekitega nti ate kamwoca waliyo ekisinde kikiriza mu Kyagulanyi ate neri wali enteekateeka nga ogenda kikolera nga nti ssemateeka atuwaki obuyinza ssemateeka tetukiriza kwogera kyama kyo. Nze ndi wa FDC ate ndi wa People Power naye kuba president ekyama kyange bwatyo bwe yakizeemu. Then waliwo omukyala muyita Nasoro Hujinia side zawe Rubaga North naye yagala bubaka bwa parliament. Alhaji Latif Sebagala Sengendo Kawempe North naye yavudde naga nti Latif afaayo yenteekateeka tuli yajja ne ngombe gamba nti tumulonda lwa busobozi mu Kawempe North. Mukyanje ekyokuna kyakuna obadde ki? So we yakomyewo alinteekateeka ganda Latifa ekyokutaano kyaleese Latifa afaayo. Bwe yadda annyonnyola enteekateeka zenaga nti ku luno wabaddewo enteekateeka nyingi nnyo ze tukozeeko mu Kawempe naye ate twagala tunuulire oyo omuntu wa wansi tuyambaganye tyokulaba nti obaako kyotuukako. Bwe yatuuse ku nsonga ya Islamic banking naga nti yes mbaddewo ku lw'ensonga y'obusiraamu newankubadde programu ya Islamic banking yafefena ng'abantu bwebezze si ya musiraamu yekasi yaki eno enkola ya mpola akamyu ate ntwala ente eyo baki aga nti erina okuvaawo so naga nti abantu ba Kawempe akomyewo. Then era mu wiiki emu twalabyeko omuyimbi Hilary Kiyaga abangi gwe bamanyi nga Dr. Hirudaman wali emawokota naye yakomezaawo empapula ze Medad Segona n'abalala bangi. Tusaba omale kanso nkunyingi muwadda naye omu akomezaawo empapula ze ng'ayagala Kyadondo East okudda mu bigere by'omubaka Kyagulanyi Robert Sentamu. Tone Sempebwa oba meya wa Kasangati naye ayagala kubanga akwata mu kitundu ekyo Katongole omutongole naye agamba nti agenda wali ewaabwe Ebbale saako ne muganda waffe Mathias Waruka garawe ekyengera. So bangi abakomeza empapula zaabwe era report bwe yagenda it was by Friday akakiiko ebyokulala hakulembera omukyala Mbase Warukamba kaga nti olw'omujjuzo n'abantu abangi abavuddeyo okulaba nti balaga obwagazi okujja ku kisinde kya People Power kyabawaliriza okwongerayo we batuukidde okwongerayo nga bali mu bantu 6,240 that was by Friday saawa nganya nga balangira enteekateeka. Ekitegeeza ki report ya Friday tetwagifuna neya yesterday Saturday n'olwaleero kati tumanyi bali mu bantu bameka. Enteekateeka neeyongezeddwa okuva ku nnaku z'omwezi nga 17 mpaka nga 3 mu ze weeks 2. So kati tulinze tulabe we banaawunzikira banaabeera mu bantu bameka era bagenda kikola batya. Teweerabira nti buli gwenjogeddeko tali nominated kukwatira ebendera ekitundu ekyo. Nga bwe nkugambye nti mu Kawempe North twalaba Sigirinya Alhaji Latif Sebagala Sengendo ate Kalule kyesinabategeera oba mwami Kidada ye yajjayo sofa sinabakumanya sagala mu kuwayiriza naye nga bwe nti teri n'omu gwe bakakasiza bonna balina okuyita mu kakungota nga bwe bakateeka nga baze batunyonnyola tebajja kuba balangirira anaagenda okubanga abakwatira ebendera mu bitundu bingi. So mu bufunze kamwoca bwe badde mu wiiki eno bingi ebibaddeyo naye ebyo tusobola okuba nga tukola ki twogerako ebyokungulu. Nkwebaza wenna akyagenda maaso n'okubanga bw'otyo tugoberera mu biro ali njagala kusaba kubanga Jona nyambye nnyo okutusigira ekifaananyi okuvaako mu kampu eya People Power. Nsaba okkirize otwaleko mu kampu enajja na nkumbi tulabe FDC yo nga bwe yatambudde sabbiiti eno. FDC naye yakomekereza okuwandiisa oba okugaba foomu mu sabbiiti eno yennyini gye tulimu. Ne balindirira enteekateeka y'okuŋŋaanya ezo foomu zonna eziri ku online abayita ku online n'abo abaagendanga ku zi district kubanga bagamba nti baayita mu nteekateeka ey'okupikinga foomu eno zaali enteekateeka za mirundi 3. Bano baali balinawo foomu ezaali ku district buli ku ofisi yaabwe eya district baali bapikingirayo foomu ne babeera n'enteekateeka eya online nga ku online abantu bapikingirako foomu ne babeera n'enteekateeka ey'okujja wali najja nankumbi ku kitebe kyabwe. Ne bagamba kati najja nankumbi baggaddewo ne online baggaddewo ne ku district kati balindirira okulaba nti bakuŋŋaanya ezo zonna ezimaze okupiikingibwa n'abo abazizizza basobole okulaba nti bafulumya omuwendo ogwabo
abapikinze fomu ku lunaku olw'ebbalaza ndoza lwe lunaku olw'enkya nkulaba nti bafulumya omuwendo gw'abo abagize naye nga bamaze okupikinga fomu ate omubaka Nabiira yajja alese fomu bano baali bazigaddewo ate ye najja ne fomu bwe yajja ne fomu yatuukira ddala eri ssentebe waabwe w'akakiiko k'ebyokulonda bwe yamutuukako ssentebe n'amugamba nti fomu twagaddewo jjo ate fomu gwogireese leero bwe wagipiikinga wano oba wagijjawo wategeera amateeka agaali galina okutambulirwako okusobola okulaba nti nno tujjawo fomu zino zikola ki zikomezebwawo Nabiira yali talina byakwogera kuba byali bimusobedde ye kyeyakola neyeekajjabula n'agisuula mu maaso ga ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda ka FDC n'abagamba nze fomu yiiyo bamugikwata bate mugikwata yiiyo ngiresayo ssentebe Bamwenda yasobola okukwata fomu eyo n'agiraga bannamawulire n'abagamba nti bannange omukyalo ono tukebedde mu results zonna mu bapikinga fomu ku online taliimu records zaabwe ngebwazetegereza bwati taliimu mu bapikinga fomu ku online ku district nga Kampala district ekitebe kiri wano teyajja kupikinga fomu teyalina gwe yatuma nako yadde nti oba natumye gundi ampikingire fomu mu linnya lyange ne tumuwandiika nanga eno fomu yagijjeewa fomu ze tubadde tugaba fomu za white black and white ate yagenze okuleta fomu agiretedde mu colored mbukala ye FDC mwagiretedde yayiza kifomu akijjeewa kino kifomu kijingirire yayirize kibiina naga nti kakati tetusobola kikwata kubanga ne gundi zaakyo zadde zikoze eki ennaku zadde ziyise mukavuvuŋŋana awo nga ssentebe amaze okugaana fomu Nabiira batandika ng'alina ne abavubuka be yajja nabo bakanyama bakawuula abaali abanene nnyo bayingidde eri munda mu ofiisi batandika okutandika okwewerekereza ebigambo n'abawagizi ba FDC abamu abaaliwo era ekyavaamu bano ne basibawo geeti abawagizi ba FDC namugamba togenda fuluma muno okutuusa nga omaze otubuulira wajje wajje fomu abavubuka muteeka kunninga abavubuka aba FDC baga togenda kufuluma muno tusanga omaze otubuulira wajje fomu kati abavubuka be yali ayina boyise bakawuula ne bakozesa amaanyi ne baga nti tulina okukola ki okufuluma era mu kulwana ne balwana okukakana nga baggudde geeti ne basinza aba FDC amaanyi awo wabeera okulwanagana okwaliwo ne basimbula Nabiira n'asimbula emmotoka ye n'agenda naye ssentebe w'akakiiko Bamwenda yategeeza naga nti tetugenda kukkiriza abo bonna abaagala okuleeta akavuyo mu FDC bwe tuba twalangiridde embeera nti enteekateeka zikoma lunaku bwe ruti ate gwe ki ekikuleeta olunaku oluyiseewo nojja enkeera mbugooleete fomu n'agamba tewali alisto special ku nteekateeka za FDC tugenda kutambula n'enteekateeka zonna nga bwe twazirambika twamubuuza nti nga ba-president bannaba kujja kukwata kupikinga fomu n'agamba abo bo twabongedde ennaku okutuuka nga ennaku z'omwezi 3 guno ogw'omusanvu oli waddembe okugira mu nnaku ezo ezisigadde okutuuka nga ennaku z'omwezi 3 ajja apikinga efoomu tulabe bagende mu campaign kuba balina okugenda mu campaign zaabwe kusobola okulaba nti bakampaininga bafune balondebwe era nga n'olukiiko olugenda okubalonda nalwo bali mu kuteekateeka nteekateeka ezigenda okulonda abapresident abagenda bakwatira flag abagenda bakwatira flag ng'ekibiina kya FDC mu nteekateeka eyo naga nti waliwo abamu be baguddemu nti bo baagala kutabula era abavubuka bano aba FDC baali wabweru nga bagamba nti tukooye abantu abajja okutabula ekibiina kya FDC oli bwawulira nga ekibiina kya FDC takyekkiririzaamu oba takyakirinamu ssuubi waddembe okuvaayo najja naga nti anze sigenda kujjayo mpapula mu FDC wabula kaŋŋende mu kibiina kyenzikiririzaamu wano we beebaliza Paulo Mwiru nagamba Paulo Mwiru ye yavaayo misana ttuku n'agamba genda mu FDC
kujjayo mpapula naga nti ngenda genda mu anti kyekibina kyengenda okuyitiramu nga tata wanyina kujja kusooka kujja ku FDC nti ajja asooka aleetewo akatabanguko oba akagugumuko bamulabe atali okagenda ewa Mugisha muntu ye yatambula butambuzi misana ttuku n'agenda wa Mugisha muntu teyatawaana kugenda ku FDC kupikinga mpapula nagamba enteekateeka eyabo gye bayitamu n'abalala gye babayitamu oba oli FDC ogikooye gireke genda mu kibiina ky'oyagala ojjeyo empapula tiwali agenda kukuba ku mukono nti lwaki wajja empapula za anti oba empapula za DP. Okay, kino nja kibuuza mwembi mu birusaako ne bwana Jona nga tetunaba kubanga tuva mu FDC nsaba ensonga eyawuliddwako okuva eri omukyala leader of opposition in parliament nga mukyala wa FDC Chan bwe yagambye nti Besigye tetugenda muwa bendera ya kibiina kya FDC tukiikira kwa president. Ensonga yatambudde eti okusinziira ku secretary general w'ekibiina kya FDC mwami Nandala Mafabi agamba nti they have tried to talk to Dr. Kano Kizza Besigye bagezezaako okumulikinga naye bakyafeeyirinze wabula lwe basembayo okwogera naye agamba nti is not showing interest in standing oba talaga bwagazi oba okwesimba wabula Nandala agamba nti bino bikyali birowoozo bya Dr. Kano Kizza Besigye era bagezezaako kumupeerereza okulaba nti bamuwa flag tanabakola ki tanabakubanga abanukula oba tayagala oba ayagala naye lwe bakwogera naye baga nti tagenda kwesimba omubiri abiri mugumu naye ate Nandala bwe yadawunzikanaga nti naye kino tekibamaze mu maanyi nga ba FDC bakimanyi nti Dr. Kano Kizza Besigye ng'omuntu omulala yena akyasobola okulowooza zibogwe balabawo basobola okuwa fraga yaabwe n'akyalenjinga mu Museveni nga bwe kize kibeera mu emirundi eneegiwedde. So leader of opposition okuvaayo nsobe yadde abeesinga era still ku nsonga ya secretary general era ayogerako nti nakyana okwogera yaga nti kwayirwa kwa nti yawadde ekigambo kisembayo nti tebagenda muwa. I think ye ng'omuntu yandibanga teyakitaaminze bulungi because FDCC yasalawo Dr. Kano Kizza Besigye wadde mbokuvanaga nti njagala fulaga tebasagimu mapozi nga bakikoze bakigendedde nga bakoze nabiira namwe nga tugenda kuwa olw'ensonga eno neno. So I think we can take the side of Secretary General nti tanaba kuwawa kisembayo because they have tried to call him tujuka necessary running a monitor ngegamba nti Dr. Kano Besigye is dodging najana nkumbi's calls oba atakwata amasimu gawe. So tulinde tulabe oba Secretary General w'ekigatagata n'ekiki kya rope oba leader of opposition kyayogera oba betuufu oba neesimbawo oba yandibanga ayagala kugira mu pressure group eyiye cause tukimanyi nti president wa people's government being nti yaliko president w'ekibiina akifulumye kata kyali mukulembeze is a member like any other person yandibanga akoye okugira mu bibiina. Kulukalule ekibuuzo kyotubuuzizza ekya Nandala Mafabi gundi leader of opposition kyayogedde saako ne Jona kyawadde ekya mukulu secretary general waabwe Nandala Mafabi. Sabbiiti eno Dr. Besigye yali ku TVM n'afulumya state yali egamba Besigye n'agamba nti bannayuganda baleme kweraliikirira oba kulowolereza ku kikyeye ekyokudda okwesimbawo okuvuganya wabula balowolereze ku kyakununula ggwanga lyabwe. Ebyo ani abyogera? Dr. Besigye yennyini. Ono yagambye yategeeza nti okwesimbawo oba okukwata entebe y'obwa president nti akwatire avuddeyo akutte ebendera ya FDC si ensonga enkulu. Naga nti bangi nnyo baze bamubuuza kweno ensonga naye eno si ensonga enkulu gye mulina bannayuganda okuddako awo okulowoozaako okudda okubaganyako ebirowoozo nti oba Besigye agenda koma oba Besigye akomawo tukwatira ebendera naga nti ayo si ensonga enkulu. Wabula n'ategeeza nti bino byonna ebyogerebwa oba ebigenda mu maaso bonga ab'oludda oluvuganya gavumenti baliko enteekateeka gye baliko era okutuula okuteeseganya kwe baliko kubatambulamu. Naga nti enteeseganya zino ze balimu
oba okwogerezeganya ku balimu okugenda mu maaso mu kiseera kino kujja akakasa nti kujja kuvaamu ekirungi era bana kirungi ekinakivuddemu osanga kyekigenda okuvaako okulaba nti banunula eggwanga wabula bannayuganda baleke essira kulisimba ku ye nti Besigye agenda kudda kukwata bendera abantu batandika n'okuyomba nti Besigye tadda abeere eri aleke kati abeere mabega w'omwana n'abaga nti eyo si ensonga wabula ensonga enkulu mununudde mutya eggwanga lyammwe okuliteeka mu ssa lye mwagala kyemulina okufokasingako mu kiseera kino so si kufokasinga ku ye ti Besigye akoma oba takomawo Besigye akomawo oba takomawo ensonga zezo nkwebaza wenna mukwana akyagenda mu maaso n'okubanga otugoberera dakiika ziri 3 zakawukana ku ssaawa 4 olunaku olw'Sunday bwotyo nno tukyagenze mu maaso n'okubanga tulutamba kijja kulyaza neefuddemu people power ebifuddemu FDC naye nga ekibiina ekiri mu buyinza nga sinaba ku message yonna ekivaamu nakyo ndowooza jona wandibadde onnyamba okuba nga otusigira ekifaananyi NRM nga bwetambula yayo yakatono DC tetusobola kwerabira nti yaliko leader of opposition wa Uganda Tara Winikiza yavaayo n'akakasa nti tagenda kuddamu kwesimbawo mu kifo kyonna eky'ebyobufuzi kitegeeza kintu kyasobola mulaba mu executive either ya government oba ku any headquarter ya political party oba ku any headquarter ya pressure group naye mbyobufuzi kwa yatugamba nti avudde mu elective positions naye akyali mu lutalo lw'okulaba nti basigukulula government ya Museveni. Then omwami Robert Centenary muna FDC naye yavudde n'akakasa nti tagenda kwesimbira ku kibiina kya FDC nagamba nti kyakozeeko kibano kibiina FDC tagenda kukomawo odongawo yakakasiza ntagenda kwesimba mu kibiina kya FDC so njagadde nti ne weekend nga tukimaliza ku nsonga FDC abaka abo bavuddeyo oli tagenda kukomawo bano abasatu bagenda bagenda kubanga besimbira ku kibiina kya FDC newankubadde bagenda kukola ki bagenda kubanga besimbawo mu bifo wabadde naye ku kyebatana batukakasa either mu bibiina oba mu pressure groups so nga ngendera ddala ku nsonga ya NRM weekend otwamalirako wiiki ewedde nga twagala kumanya NRM yeeyimiridde etya kateeka yaabwe ey'okulaba nti batuwa roadmap tulabyeko ekibiina kya Jema tulabye FDC tulabye UPC tulabye DP CP naye yeetereza so abo bona tubalabye so twali tulinde NRM egenda kikola etya nga bwe nabagambye nti NRM bakanya oluvannyuma lw'okusinkana mu meeting eyaliwo ennaku z'omwezi nga 15 wali mu State House Entebbe mu lukiiko olwa ku ntiko bagiyite SEC bavayo ne bakanya nti bagenda kulonda naye okulonda kwabwe kugenda kuba kwa kusimba migongo naddala nnyo ebifo ebya wansi naye ng'ate bawobuzinga enteekateeka z'ekirwadde ekya COVID-19 oba coronavirus so agala okwesimbirawo ku tiketi y'ekibiina kya NRM agala okuvuganya mu kalulu njagala muwulirize bulungi okutandika n'olunaku ennaku z'omwezi nga 2 mpaka nga 22 so ennaku 2 buulira nti munnaku ezo 2 waliwo enteekateeka ya online abagala okukozesa enteekateeka ya online nabo mujja kuba mufunirayo foomu n'abo abasobola okujja ku kitebe ekya Ddondo abagala obwa president oba abagala okukwatira NRM flag bearers mujja kubanga mufuna form of interest oba okulaga obwagazi national NRM national chairman ebyo weebiri nti president agala bakwatira flag president sako ne ssentebe w'ekibiina kya NRM then aba first national vice chairperson namwe mujja kubanga mpickinga form then second national vice chairperson enokubeera mukyala enokupikinga form then waliwo bas vice chairpersons oba the chairpersons representing regions okuli northern Uganda, Karamoja, eastern, Kampala, central wamu ne western Uganda so mundake zenkugambye okuvanga 2 mpaka nga 22 bonna abagala okulaga obwagazi mu bifo ebyo mujja kubanga mufuna form zamwe then bwe tuvaayo mpaka nga naku 22 era stemde abagala oku special interest groups oba abantu abawansi abaliko obulemu abavubuka abagala bonna bajja kubanga nabo baje form zaabwe okuvanga 22 mpaka nga 23 kitegeeza ki nti bwegala okwesimbawo ennaku ezibanga ozitegeera then eyo okuvanga 3 mpaka nga
mulumu abagala okwesimbawo ku bifo ebya forms for member of parliament abagala okwesimbawo oba kuvuganya ku bukiiko abagala okuvuganya ku wa member of parliament obubaka saako ba mayors LC chairpersons bannange muwulize bulungi okuvanga 23 enkya togenda tebajja kuwa form kuvanga 23 mpaka nga 3 mulumu yes wagala kwesimbawo mu kamyufu ka NRM ku nsonga ya wa mayor chairman LC5 mwenna mujja ko muje form zezo so nolwekyo temwekwasa muno mulimu aspiring candidates for district women MPs representative to parliament constituent those are MPs LC5 chairperson city mayors and road mayors so abagala kuvuganya muteka tekeyo neweri then wacho tuita polling day for gunde kuba obululu onakulwa mu special interest groups kujja kubeera kwa kusimba mu mugongo nga bagoberera enteekateeka y'ebyobulamu kujja kubaawo nga 24 guno mwezi kitegeeza kinti mwete mwina nnaku mwino just only like baina nakunya baina nakusatu tubale kubanga batandika kulonda nga 24 lubagenda okulonda kubale abakigendo kikidema abavubuka n'abakadde so abagala ambifo ebyo byo byakosa almost naku nga 3 okuva kati kitegeeza ki nti yakyagadde gendo gye form olabe ebifo bagenda kubanga balondera ku byalo wennyini ne bulijjo mulondera nenga bo observinga then okuvanga 25 mpaka 27 bajja kubagenda maaso n'okwetegereza enteekateeka zonna eziba zivudde mu results zabiri bimwade wa that is NRM EC retrieve sign yes nga tuno ebivudde mu kulonda no ku byalo wansi okwetolera eggwanga lyonna then wacha tuita nomination oba okusunsula wano ewali embaga nomination day okuvanga 27 mpaka nga 28 era namwe temwina kada baba bamaze okupikinga wajja kuba basunsula abo bonna abamaze okupikinga yabagala obwa president abagala okwata abagala wa ssentebe w'ekibiina first vice chairperson second national vice chairperson omukyala nabo abali mu region zona ba candidates bajja kuba nominated ku kitebe kya NRM ekya Ddondo that is plot 13 okusinzira ku road map eno that is east plot is 27th 28 kitegeeza ki neno kuva 28 bajja kubanga basubmitting list yawe ewa secretary general bana abayise mu bonna as enaku z'omwezi nga 3 omwezi 5 bajja bagenda maaso n'okutunuulira oba voting akakiiko ak'okuntikko kajja candidates kabatunule muntu jona yekinzo yagala bwa kutukwatira kibiina oyagala tukwatira bendera kwa ssentebe bajja kwa seeke nenneeke bajja kuba batunulira abanyagano bongere okugekenenya before kulonda NRM conference ejja kuba okay Payna National Delegates Conference ejja kubaawo ng'enaku z'omwezi 7 paka nga 8 naye era still bajja kubagoberera amateeka gali so mu bufunze tusaabe marayo okusinga then nomination for members then oboje nomination obo okusunsula bakaba parliament ba mayor ne ba ssentebe ba regions aba chairperson for western regions LC5 and chairperson abali mu bitunde ebyo namwe okusunsulwa kwa mukujja kubeerawo nga 10 mpaka nga 11 omwezi ogw'omunaana kitegeeza ki nomination bama nominatinga then bajja kubanga bongera okubatunulira because ndaba wano babawudde nomination for members of parliament and LC5 chairperson waliwo abajja shifts 10 gw'omunaana bajja kubanga abasunsula ababaka abava mu western Uganda ba mayors n'abala then 12 paka nga 13 bajja kubasunsula ababaka ba mayors northern Uganda western Nile ne Karamoja that is 12 paka nga 13 then nomination z'ababaka abali mu central and Kampala that is paka nga 15 mu mwezi nomination for members of parliament and LC5 chairperson eastern Uganda that is Busoga and regions abali mu eastern eyo nga 17 mpaka nga 18 ngabana abamalize then bajja kwongera okutunulira enteekateeka eno campaigns in line with COVID-19 campaigns yatandika ng'enaku z'omwezi nga 10 mpaka nga 27 omwezi ogw'omunaana ku LC5 and neighbor mayors nga bagenda maaso n'okutunulira ebintu byabwe then polling day
Nono bafune tusajibare bana tubawaddeko kye tubawaddeko naye kye mulina okumanya mu kimu byonna najjo nakyo balina okumanya aba NRM akalulu kaabwe kagenda kubeera simba mu mugongo mulina okimanya ekyo nti akalulu weekali era mugenda kusimba mu mugongo mu nsonga y'okuba kampeyini eno mu ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM yazzeemu n'agikkaatiriza bulungi n'abagamba nti bannange bwe tuba tugenda mu kampeyini tulina okugoberera ensonga ezatuteekebwawo mu minisitule y'ebyobulamu mujja kuyita mu bantu muyina kubanga nti NRM erina obukulembeze okuvira ddala wansi era abayeesimbyewo abayina ba agenti be bakkirizamu nti gundi mumanyi Kalule mumanyi Jona mumanyi gundi mumanyi bano basobola bulungi okukolera omulimu gwa kakuyege nga tebamunganya na kujja wamu kati bamala okunganya bwe bamala okukolera kakuyege okulonda kujja kubeerawo bagambye bajja kukkiriza layini nga musimba layini nga mwakiisa kusimba layini naye social distance nti omuntu omu candidate omu tugeze Uhuru yesimbye ku kifo ky'obwa Seeke ekya Seeke agala genda mu Seeke nti abantu banaabeera abangi tekitegeeza nti bajja kusimba layini lukolodoli egende eri paka eri ejeyo wetemwete bajja kukkiriza layini bantu abiri naye nga balina space gye bataddewo ne bagaa nti akati abiri gaweddeyo tujje tutandike layini wano endala abiri amalala nti abiri amalala gawedde tutandike layini wano endala okusobola okulaba nti nno bakuuma social distancing obutakwatibwa musango okulaba nti baziyiza naye mu kino kyonna mukulu Kalule wano mu nsonga ya NRM olaba abantu balwanagana tewali covid ne balwanagana mu kulonda okwaggwa nga bajjayo nominations abamu ne batuuka n'okugirayo bannaabwe obumundu abamu ne basaba ne bagamba kabakwate obubaafu babukasuke eri emabbali kati ne wano wagenda kubeerawo embiranye kye mulina okukola mmwe bennyini ng'abakulembeze oba abeesimbyewo kino kye kiseera okutandika okugenda nga mwogerezeganya ne bannammwe kubanga NRM weenalagira empisa embi mu nsonga eno NRM weenalagira empisa embi mu nsonga eno ey'okuvaayo ne bamalaga ne bakuŋŋaanya abantu mu nkuŋŋaanya gye banaabakuŋŋaanyaamu mujja kuba muleetedde ab'opposition nabo okutandika okukola ekyo okulaba nti bakuŋŋaanya abantu okuba mujja kuba mwe mumaze okukikola jjukira baminisita yavaayo General Rusa Akenge n'akola bye yakola abantu kye batakkiririzaamu mukulu Kalule ekirala bakyewaggula basinkana omukulembeze w'eggwanga aba NRM ne bamusaba ekisonyiwo bagamba taata twasobya tusonyiwe era nga baagala okukomawo balabe nga bakwata kaadi eya NRM okusobola okulaba nti baddamu okwesimbawo nga bajidde mu kibiina kya NRM wabula omukulembeze w'eggwanga oba ssentebe waabwe w'ekibiina kya NRM yabategeeza nti ensonga eno si yenzenze kanze ngendo gisalawo okulaba nti mbasonyiwa wabula ensonga eno ngenda gitwala mu kakiiko kali akokuntikka aka NRM kasobola okulaba nti katunula mu nsonga eno era akakiiko olunaku lw'eggulo omukulu yavuddeyo omu ku boogezi b'akakiiko kano n'atutegeeza nti ensonga y'okusonyiwa bakyewaggula abo abagenzi omukulembeze w'eggwanga ne bamwegayirira abasonyiwe badde mu kibiina omukulembeze w'eggwanga yabagamba nti ajja kudda mu kakiiko ffe kye tubasaba nga Seeke basooke bagende bajjeyo omusango gwe bateeka mu kooti nga bawawaabira omukulembeze nga bawawaabira ekibiina kya NRM olw'okusalawo okulonda solo candidate kyakuleeta solo candidate aga nti bakisalawo mu bukyamu biki bo bakisalawo nga balina ebigenderere byabwe agamba twagala bajjeyo omusango ogwo wadde kooti yali yabasingisa omusango guno ne batamatira ne bajulira ngate yali ebalagidde n'okuliyirira ekibiina sente zonna zikyali kikyasaanyiza mu musango ogwo aga naye ffe tetunaba kugenda ku kiri eky'omusango gwabwe eky'okutuliyirira omanyi oba kino bwe banajjayo omusango n'ebyokutuliyirira bijja kukola ki bijja kukomaawo babeera tebasobola kuliyirira kibiina nga kyekisonyiwo kye tubawadde basobole okudda mu kibiina basobole okukola nti batambula aga nti tubasaba
nga tebannabakola kirala kyonna basooke bagende bajjeyo omusango guno gwe batuwawaabira. Kati tulinda batinka Kasimire, Fedro Sekikubo, Muhammad Nsereko n'abalala bonna 16 tubalindirira tulabe bagenda kujjayo omusango gwe bali bateeka mu NRM nga bawakanya okuleeta chairman waabwe w'ekibiina nga Sol Kandecha oba nedda. Nsaba okkiriza abasajja bano nga sinaba kubanga mbata ndabanga mba mulyaza amaanya wetuzingako programu eno nga situnulidde bantu baffe bankola jange naye ng'obudde buno bali mu kukaaba. Be basuubuzi betwogerako mu Kampala akeedi zaggalwa yadde ne boda tebannaddamu kukkirizwa kubanga bavuga baweeka, abasaluuni tebannaddamu n'emirimu emirala, naye abasajja abakeedi nga bakabye okumala akabanga baafuna kasimayiro gye buvuddeko ne bagamba nti Lwakutaano kiwedde mutandike kweteekateeka genda kukola mirimu gyammwe. So wabutuukidde leero nga muli ge tufuna galaga ebintu byebyo aligo wagoberedde ensonga eyo mu biruse bw'eggwanga liwulira ggwe. Kaakati mukulu Kalule olunaku lwali lwakusatu ekibiina ekiyitaba abasuubuzi oba ekigatta abasuubuzi ekyakasiita ne kiwandiika ebipapula ekigenda kisulasula ebipapula kibigabira n'abantu abankigamba nga kikunga abasuubuzi kukeera mu kibuga ku lunaku lwali lwakubiri nga balina keera lwakusatu basobole okujja okulaba nti bagula zaabwe kole. Kino ebipapula bye baasuula tebyaliko nti oba byali bikiriziddwa gavumenti wabula kyali kyabwe ku bwabwe ng'abakasiita nga bo bataddeko bamaliriza wansi bagamba ekimala mujje tukole tukole. Abasuubuzi b'ekityo bakeera ku makya okujja okuggulawo ebizimbe byabwe, bakeera ku makya okujja okukola. Abamu basanga bamaze okuggulawo, polisi netandika okugobagana nabo era neberako abamu beyakwata abaali baguddewo ng'omukulembeze w'eggwanga tannabakulagira. Olunaku olwo lwennyini waali walina okubeerayo olukiiko ewa minisita Amelia Kyambadde ng'ali wamu ne minisita Amelia Kyambadde ono ye minisita w'ebyobusuubuzi ng'ali wamu ne minisita wa Kampala ng'ali wamu wa Kampala abamu ku bagagga bannannyini bizimbe n'abakulembeze abali mu bibiina ebitwala abasuubuzi nga balina okutuula olukiiko balabe ki ekyenkomeredde kye basazeewo. Mu akeedi ze baali bazudde, akeedi eziri mu kibuga ky'eggwanga Kampala nga bw'okiraba, akeedi 48 baali bagambye nti ezo zaali zituukiriza ebisaanyizo nga bo be baali baagala. Era ne bategeeza nti akeedi zino, minisita n'agamba nti akeedi zino zigenda kuggulwawo. Yali abasuubiza ku lunaku olwokutaano olwabadde olwokwosa jjo nti akeedi zaabwe zigenda kuba ziguddwawo era abasuubuzi bagenda kukola. Twabukeera nawanca okweyiwa mu kibuga Kampala tulabe akeedi zino zagguddewo era abantu batandise okukola. Kitawe ezisinga tezagguddewo, ezisinga bali tebanakuggulawo era abasuubuzi nga bakyakonkomalidde ku miryango gyabwe wabweru awo egy'amaduuka. Abagezigezi abasobola nga bakyagenda mu maaso n'okutundira engoye zaabwe oba bizinesi zaabwe zitambuliza mu mmotoka zaabwe ezo zibadde bakoleramu olw'okulaba nti tebasobola kutuula awo. Naye bano essuubi ate lyayongedde okukeewa ery'okuggulawo kubanga babadde balowooza nti engeri gye bava mu meeting eri ne babasuubiza ku lwokutaano nti zigenda kuggulwawo ate bayongedde kuggwamu maanyi. Balabye nti ne meeting gye bavuddemu oba abakama baabwe gye babaddemu ne bakkiriziganya nti ku lwokutaano akeedi ziggulwewo ate tezagguddwawo. Olwokutaano lwe basuubidde nti akeedi bagenda kuziggula ate emirimu tegyatambudde. Ate byongedde kubasobera busobezi. Kati abasuubuzi bali awo tebamanyi kiki kigenda kuddako, bali awo tebamanyi bintu bigenda tambula bitya. Tugenda kulindirira minisita kubanga balinayo kabineti. Lwana agenda mu kabineti tulinde minisita kyagenda okujjayo era naffe atubuulire abuye ab'amawulire nti bannange ensonga bweti yeyaganye okuggulawo akeedi kubanga yali wakuziggulawo yekenyi yali agambye bagenda zigulawo ng'agenda okusinkana omukulembeze w'eggwanga kubanga minisita si alina okuggulawo akeedi zino. Abasuubuzi balina okugamba minisita yatugamba ate n'ataggulawo. Minisita si alina okuggulawo akeedi zino. Minisita buvunaanyizibwa bwabwe nga bwe baba bakwasa omulimu nti mugende mukole ku eyo ensonga
mudde mukomewo. Kati minisita balina kutwala alipoota gye bajje wansi eno bagitwalire omukulembeze w'eggwanga eyaggalawo akeedi zino ng'azirage ku biragiro bye yaga nti akeedi mugira muziggala olw'ekirwadde kino ekya covid. Minisita batwaleyo alipoota ew'omukulembeze w'eggwanga abalage bagimubulye nti minisita ku president watutegeeza tugende twakoze omulimu weguti ne weguti era okusinziira ku kino n'ekiti kye twazudde abasuubuzi basobola bulungi okukola ne batasiiga ekirwadde kino ne kitasaasaana. Kati ekyo kyekikyakola kyekikyalindwa. Katulinde tulabe banaaviira mu meeting ya mu cabinet yaabwe nga ba minister tulabe oba president anaabakkiriziganyizza n'ebyo ebyateekeddwa mu alipoota okusobola okulaba nti abasuubuzi baggulwa munono mwotwalira ne baganda bafe aba boda kubanga n'ensonga yaabwe naye minisita yagamba nti neya boda tugiriko era tetugisudde mu guluka era alipoota yaabwe gendayo wewaawo boda bo babagamba kuvuga bitereke naye bagambye nti abanna ebitereke tetubiraba katugire tusaabaza ku bantu mpola abantu fune naffe ketulyako kuba abantu batula ku boda naye ebitereke byabuze wano mu Uganda mu Kampala ebitereke tebirabika. Anti n'obuzibu obulala obuliwo kati kalule katugeze mbadde wa Kiseka wakatugeze mbadde nakaseraawo anfunye ekireetebwa kyange oba nfunye ettooke nfunye ki kati bwenkyo wa boda kati nga mulagirira gyakitwala mwesize nti anakituusa nga naye eka abaana tebalina kyakulya. Nandi meramu abamu beweesiga kati nga bwomanyi Bukenya noga nti Bukenya mumanyi Bukenya bwe mwetooke lyanga asobola odditwalayo ne bagamba n'abo bennyini be baali bamanyi be bamanyi nti gundi amanyi nti kalula ntuma ettooke naye nditwalayo ewaka kati naawe tokyasobola ddi mutuma lwaki entambula ey'obwannannyini baagita entambula ey'olukale bagita kalule yatumanga Bukenya kati yeetuukira n'entambula ye ogenda wenyini obugenda n'okubira maama Naaka ali mu katale maama Naaka njagala yettooke ettooke weeriri ngera kuyita awo n'oggula buutu n'olyeteekamu n'olyevugira n'olitwala kati embeera eno gye balimu ekyali awo bwetyo y'amatankane era nga sabbiiti eno pikipiki eziweera ddala 2 birambirira zeziboyeddwa nga bano basangiddwako abasaabaze ne bazibowa mu wiiki eno ate wano mu Kampala mwokka ne bazibowa ne baziteeka ku poliisi. Ababodaboda baga tusobeddwa tetulina ayamba tetulina atutaasa muzeeyi ayo otubuulire oba tetukyasobola kubeera mu Kampala oba tetukyakkirizibwa kukolera mu Kampala baffe tetuli bannayuganda otubuulire lumu nti boda muve wano tusobole okulaba nti bafuna abuweerero. Jona katono nnyo ddala nga tusiibula okulaba akayinza okuba nga tekalekeka ndowooza tubadde tukubiridde bulungi wabula okuggyako ebigambo bya Jeno Mugisha Muntu weekend byayogera naga nti yabuzibwa ekibuzo naga nti bw'otunulira ekigenda mu maaso mu bibiina by'ebyobufuzi naddala nyo ekyo kya FDC kyavaamu osaako gakyo naga nti of course naffe abali ku luvuganya gavumenti kitonyamiza olw'ensonga nti bino bimu ku bibiina binansangwa ebitwadde tulina essuubi nti bigenda twala obuyinza naye bwe tulaba embeera eriwo naffe ngero tuwa essuubi nga ffe abakatandika ebibiina okwetereeza okumanya lwaki abantu bagenda buli ddakiika lwaki emivuyo ekigenda mu maaso so nagamba nti bonga enti tebatunulidde entalo ziri mu bibiina birala bo batunulidde ebiki bye basobola okulaba nti bwe bazza foundation oba oliawo nti n'omuntu bwaba bibiina nze mwami Kalule mu Uganda nti ebibiina byalema okuzimbira mu mitima gy'abantu nti bazimba ekizimbira ku muntu omuntu bwe bukyenkya n'abeekyangako oba n'ava mu mbeera n'ekibiina ekyo ekibiina nekisanga obuzibu okuba nga kitereera so kati muntu agamba teke kaseera oba oli awo baddemu okuzimba ebibiina eby'emizi nti omuntu awulira kimukosa obutaba mu kibiina Kalule tugane bw'otunuulira embeera newankubadde DP ebizibu bingi newankubadde PC eyina ebizibu bingi naye memba wa DP mwami Kalule buli lwakivaamu kisigala kimuluma because simanyi oba bakiteekamu ki naye omuntu akifiiringa take an example of our own road mayor tarangi
awekitiibwa DP ne bakwata jirimu banamboze bonna ekitali ku bibiina bino kiri NRM sinte ebibiina bino boli nyo kubamu nti kati abakulu abo bwe babivaamu bisigala nga tebiina nshagala nti kati obuoli awo generation yakuyiga fa abantu abatandika ebibiina tulina okubizima nti omuntu bwe bukyenkya n'ava mu kibiina asigala kimuluma whereby esaawa n'omuntu akivaamu n'olaba nga ali free nnyo nava mu kibiina channel nga talina kyejusa n'akatonda talina kyejusa so agamba tuke kaseera nga bannabibiina okwetereza okulaba nti at least baddeyo ku nnono y'ebibiina n'amaanyi gaabyo so okujjako ebyo bingi bitubadde mu ati tusobodde kulambulira ensonga y'abayizi emakerere ey'okumusanga mu kooti yes oba mwami Kalule okulonda kwa 2021 naye okuwandiisa abantu kwagalawo lastiriya kulwabana bakaweza emyaka 18 sawe wala baweza 18 mwaka guno ate nga ne next year shigera ojja kuba baweza emyaka 19 nga tuyingira akalo so I think there is a big mistake oboli awe ekolebwa kulaba nti balina okuba eterereza wamu so Kalule byange byebyo ebisinga tubibawo te nebirala ojja kuba nga mbifuna nga mukola kinga yamusuubira Kalule nga njagala okusaba bannayuganda bonna naddala musengene nsonga zendamu okulonda tugenda nti omukulembeze gw'olonda akola nnyo kukulaakulanya ekitundu kyo ne bano abagenda kyembasaba kiri kimu tibanuleke okulowooza oluvannyuma nga tukomawo omuntu emyaka 5 n'ogenda mu lukiiko olukulu olw'eggwanga lwe bakusindiseemu bakusindise ku bwa meeya bakusindise ku bwero C5 emyaka 5 n'ogimala nga tolabikako mu bantu bo naddala kati wano ekyokulabirako mukulu Kalule ye Kampala kibuga Kampala abantu babadde bakaaba abasuubuzi abakyala bakubibwa emiggo abadde batunda emiyembe abakyala batulugunyizibwa Honorable Nabira abadde talabika yabadde Nabira esawa zino ne bamubuuza famire ye muga nti Nabira famire ye eruwa wane e Uganda teriiwo bafuna tuze tikiriba so andi alabika yagamba ye Uganda abaze ku kyeyo tubeere kono olime butavanga yo mu mivuyo mirala gino gyovaayo nti nzize kwesimba ku bwa road mayor nzize kwesimba ku MP soko lowooze bannakampala bakwesize ebisanja si bibiri Nabira byamaze bwekiri ng'ali mu Kampala bakuwa akalulu akasooka n'obula ne basirika ne bakwongera akokubiri abakyala bakubiddwa emiggo ne betwadde tasuubira kusinkana bakyala bano basobodde basinkana wamajje n'abakyala n'abasisinkana ebibiina by'abakyala ebirala ne biyita abakyala ne bibasisinkana okubawooyawooya ne bibagiri gye bibakwatiddeko naye ng'oyinza okugamba nti abakyala b'omu Kampala bamulekwa tebalina muntu abakiikirira yadde n'ensonga yaabwe okugitwala ku paalamenti okuggyako ate abasajja bo bennyini ababaka ba paalamenti oba bano abakulembeze 5 ne bavaayo nti Kalule ne nsonga najogera ku mpewo nti abakyala bano bati bakubiddwa bubi nnyo kubiddwa nga omukyala akiikirira abakyala nti eyamusale yandibadde omusaale kwe nga taliiwo kakati banakwasa obwa road mayor togenda kudduka buddusi ne bwa road mayor ogende Canada kigambo kikulu nnyo jona waliwo akasemberayo ddala akasembayo njagala kujugiza mwami President Museveni nti mbadde nsaba ayimirire ku bigambo bye naddala nnyo eri abantu baffe be bakulembera kinuma araba abapoliisi nga bakuba abasuubuzaawo ebusega nentya n'okutya neŋŋamba we really safe ne gavumenti etutwala President yali kiriya yanaga nti mu mbeera eno gye tulimu teri muntu akkirizibwa kusenda bantu naye Kalule every day every night nga neera Uganda police n'ama UPDF bazi bakulembera abagaga ab'enjawulo ne bamenya amayumba g'abantu ne bamenya obutale bw'abantu
ningamba bo mu president Museveni batabira banene wano mukatali waayita wano akebusiga ng'agende waka so nze ndowooza government eno bwe bakale yaremwa ez'okuwa bannayuganda bwe baremwa emmere ey'okuwa bannayuganda bwe ba mando kwa masks kale at least bawo obukumi n'ebintu byabwe dene bine bisigadde abantu besorting erivanyuma n'amabanja ge bayina naki naye wano mukatali teka ne example kumpi bane babawe bwayise omusajja omukyala yagenda naye fulo omulalo nayo kyakatatu vanyuma okusiba bawe lwabubbi lwamara okocha ate nkereddwa mtufuna amasimba atera ndoda bagaite bazimba banoonya wala ekitegeeza kati eyayocha si mukyala shigera bukibantu omulalo yayocha obo omuntu yeyocha ati gwe randodo biyingira mu lwachi ateka tobagana kuzaawo obutale police sebonejja ne ku abantu emboko ne basengulawo so I think police tufeeyo nnyo oluzungu luno lukaluba naye naffe tufena tutulumanyi tufeeyo nnyo okudiza ebigambo bya president at least minister bwabanga yakoze ensobi minister wa lands najja nayoganga nti bannange batugate tusengula abantu lino langa police eremedo nesinga kati bicho ndi basobola kuwuliriza minister atwala kitongole ekyo then why do you waste our time nga balonda ba minister lwakitono nebisanga tulonda abakulembeze jina labyeko road mayor ngagezaako kuyawoya abantu ba bebwayise yabadde n'omubaka w'ekitundu ekyo ne munyagwa waddeko ne RCC w'ekitundu ekyo at least RCC wasitukira ne road mayor n'asituka n'omubaka wabaawo ekizibu naye bano nga tebanaba kusituka government yavayo neesuubiza abantu bano but at the end of the day nawulidde ekigambo kyeyasembeza ntimba akakasa nga nkyali wano those are political statements zitagala mu business z'abana Uganda because akimanyi those people abantu Museveni abeetaaga ne government ya NRM so tuleme okukolesa obunafu bw'abantu mwami Kalulu okunoonya obululu bwekiba nti twagamba nti tugenda kusengula muntu yenna wambeera n'eriwo government tuleme kikolesa kusengula abantu at the end of the day twefuula babasonyiye n'erwa bululu munga tusonyiwe amina okuzimba ensi yaffe nga tukyali balamu